bwetunuli Ashbaga Kato ye nyini ngali mu NUP Bobi Wine nga nnyonnyola yes nga achali nawo singa yagenda nga achali big fish nga achali big fish by that time ngamita big fish nga achali big fish ngera abantu balowooza nti media NUP ekigitambuza yikyonna Ashbaga Kato era nakyo yakyogedde era nga balowooza beba mujjayo teddamu kutambula yagamba yali internet ya no kati yagiteekawo yiye mbo mwamu bari mutamya batya mbo abantu bamuvuma bamulabanga bubi nga akoyo mugamba mbu yagwa kakati ate bagamba yagwa nga atali waggulu bamugamba yagwa nga ali waggulu mbo oyo rubbish amukoyo ati bamugamba yagwa nga ali waggulu kati kyaliwo ekiti ekyo njagala mukkirize mugaane nze bwe ntunulira Ashbaga Kato ye nga ye omuntu yalina talent nnungi ku mapesa wano ku mapensa yali mulungi naye Bobi Wine yennyini yayogera n'atugamba ne gye baali bava okuyimba Nubia ne mugamba wallahi billahi tallahi nga nasiibya ate nga siryanga muno lunaku ate era osiibye naye tukwadde okanogana twali mu nnyonyi muvaawa muddawa line fada tuva Johannesburg tugenda Cape Town ndine fada wano nze wano Nubia nili side waliwo alimawale waliwo selector Devi edi mutwaliwa bamugese salon edi mutwe by then yaliko gwasoka yaliko tufuna amawulire nti Chadono East abadde omubaka waayo ajiddwayo Apollo Kantindi era basazeewo okulonda ku ddibwemu jukira omukulu yabeeranga twamutanga ghetto president ne bagamba ne mumanyi ekintu kino tukyongeremu tukijje kuwa ghetto president afukire ddala president wa Uganda fada mbadde nsaba sizinga chance eno opportunity eno constituency mova kana akalulu osobola okukawangula Ashbaga gwe yagamba Bobby esibita Chadono East bonna betwali nabo awo wanyirinyiri fada yagamba ono omwana tumwoseze mu njaga taddamu kunywa njaga bagenda tugwako eddalu fada we yagamba bonna Nubia nili baaseka ne basirika tebakizaako nandowooza yonna kugamba balabanga ndeese ekirowoozo ekitaliyo mu bulamu obwaffe byogera bituufu wallahi ngese kulaba nenze no nga ndi serious nga mbalaga sinanjaga nembagamba naye okubeera president wa Uganda togenda kuveeri buve obeere president wa Uganda kitandikire wano obeere MP bona amala ekitanje kinaddako tukuleeta obeere road mayor kati awo bona amala ojja kuba osobola okuvuganya Museveni bulungi atojja namuwangula gwabyogera muli ku nnyonyi tuli ku nnyonyi mbyogera ekyali kirooto ne bagamba buli omajjawo passport yaba nze nakifunanga vision simanyi nakumanya buvumu gye nabujja ogamba omusajja yali alina dread ku mutwe ate Bobi omumulaba yayimbanga ennyimba z'ebyobufuzi ezo naye nga tayagala politics ngagamba politics ayawula mu bantu nyina abawagizi bange BNRM nyina aba-DP nyina aba-FDC kati ate nveeyo ndage saidi bajja kunkyawa ng'ayimba buyimbi nnyimba zezo ezakola ez'omuntu wa wansi ezigatta omuntu wa wansi n'enfuna eyakatwegattako Ashbaga Kato agambye yagamba Bobi Wine Kyagulanyi Center mu omwami buno obujulizi ngenda bawa ka video nga Bobi Wine mwennyini kenyini akonfirming ekintu ekyo twagamba esimbe Chadono East okayina ka video yako nkayina esimu kyalina bakizo bane esimu ninawe ekisimu kyatifu yatifu kiri wano kintawaanya kifu kizibu Sala Joy komaweeka kata akulindiridde Sala komaweeka Sala mumuveeka mpaka semuleka akole bani esimu nja kufuna inshallah bino bintu byangu nnyo kati gwa amagezi agamanji agajjawa agalagamba omanyi Katonda ayisiza ku ate Katonda ayagala nnyo abalalu ne bamasikini n'abatamiivu kyobola nga buli mugagga ayinayo obukyalibwe obutategeerekeka ekitegeera tuba nezi idea nga Truth Media go subscribe follow unfortunately ruje tubeera wano buli lwakuna but twakyusizaamuko due to uncertainties netugamba nti katujje olunaku lwa mukaaga tulabe nga tuyisayisaamu nga bulijjo ekitubo kitera okubeera tuli ku climax namagala climax okawe tusobola okubeera ya netubala nga tuligiramu katini
abantu balowooza nti otandise ate ogwa eddalu oli okay enyuka gy'oyimuse batu bayinza okugamba omusajja atandisidde n'okugwa eddalu kati oli okay okay njagala tukole stories zino ng'oli mu senses zo mwoli obadde ogamba tino sikimanyi nti gwe namba emu era gwe namba emu ssebo kakati nze ndi emu nga bw'olaba kati nze ogwo mbalambala nga on falls dam kaawo kadda kasangwawo ngaba amasanyalaze kakati gwe nawe nofuna akabibiri akati niwooteeka okay tomazi zino centers zibakoleza amasanyalaze kakuŋŋaanira kati nawe oyinza okuboneka centers wokuŋŋaanyiza n'otoolako kati n'otoolako naye nze ndi owen teganzibwa unfortunately yesi gye tuzze ajasinkabugambye nti abantu bakitegeere nina omusajja wange bamuyita Ashiro era ngenda kumulya nawe obanga ogwa obanga okkakkamu sebo ng'obaka kati wuliriza kakugambeyo kino ebigambo bisatu mbadde mu media for the last 12 years ate okoze bulungi nga ndi bwe nti okoze bulungi saagala genda ku topu ate siri wansi oli bulungi newe nabeerera ku mainstream ng'erinnya lyange liwulikika nga fesi tebagimanyi ne bwe najja eno so ekituufu okoze bulungi era media yo nungi okitegeera kyekyo ekituufu so sinza gigeraageranya just wali ogyonoonye mbwonoonyi wali so ne ku TV nti nkyafuna omukisa ne bankubira esimu ne bagamba waliwo program yetugenda okuleta jangu otuyambeko tugiteeketeeke ne mmala nze n'empitamu so kati ebintu weebityo nkoze ku media house 4 nga tewali nemu gye nsabyeko mulimu nga situtteeyo mpapula kusaba mulimu ate nga nasaba omulundi ogwo siddangamu olaba mu bulamu mwami Dayasi eno internet self service okitegedde buli omu alondako kyasobola waliwo alaba nti nze byamagezi sibisobola ebyekisiru byensobola era byolondako kakati buli muntu alondako kyasobola eno self service gweoyinza okulowooza nti oli mulungi nnyo nga ne media house 5 tezikuyitangako have 4 nga zimpita Dayasi jangu nange waliwo wempulira agikoze nenjiwulirizamu neŋŋamba baaba nga yasobye nze nyina omwana gwetera owulirizaawo naye nga yafunye obudde n'atuula omwana we bamuyita Simoloville kati ate yekka webali bangi no ku media wano kati ngenda kugamba n'ekirala olunaku ne lukya waliwo omusajja bamuyita omusajja oyo alaka abeera mu America abetazanga naye omusajja ayinza okutuula mu nsonga bangi abantu ku media bangi ate waliwo gwosobola okusanga naye nga gwomulaba lwa bugwagwa ngogane gundi ono musiru banna naye nga yatudde n'annyonnyola ovaawo waliyo olinga ekitundu ekyo kiri mu busiru kituufu era ng'omulaba lwa bugwagwa naye gundi ono musiru banna kakati nina ekintu kyebanyagala okulaga nti ate nze okutula mu mboozi mukati waliwo ekintu ekimu kyenezulamu kye nali simanyi entertainment I was doing very okay era nga bwogenda mu entertainment most of the artists nkoze nako nabo nga batandika ate nebabeera successful ate bulungi nnyo but research yange yali nnyo kuki ku music era ndowooza wabaddewo nga ngamba kwefu ku bya copyright nangamba gwe emboozi nawe tujja gikola lwa nsonga amanyibwa wengwa bulungi nnyo nga njagala tugire copyright modern day copyright mu Uganda weri naye abantu tebakimanyi nti weri abamu balowooza tetulina copyright but changes ezajjamu zibatategeera kati ate emboozi mukati yandeetera okutandika okutegeera the other part nti ntunuulya ekintu neŋŋamba nti nedda oyo akola kino waddalaga kino ekyo nali ate kati awo wenkugambira nentuuka ekiseera nga waliwo abantu abamu abalina okumpita okukola ne mungamba obudde bwange buleke ne mungamba nkubuulire tetugenda kukola naye nga si mu bubire nga mugayo bulungi era nina gwe nakigamba nenva ku seti ne mungamba sigenda kudda nagamba ne mungamba nkugambye lwa nsonga ABCD era with time emabegaka waliwo ekyeyoleka ne bagamba naye omutukama wa program si ateekeddwa egikola okitegedde so anyway eyo tuveeyo oli otya namba emu ndi bulungi oli bulungi
tumirako ku bantu bange mwenna buli omu munsi mwosinziira yonze nambeemu nga bulijjo wendi ndi gumi tobaweereza just ebyo bibaamu nga bitambula naye kyenjagala mumanye nti omuti oguliko ebibala gwe bakasukira enkonyogo akati watoliiko bibala bakubazaaki kuki njagala tutandikire wano nambeemu omukulu Ashback Kato akomyewo n'amaanyi. When we're talking about the 5 billion ezafulumye plus the 10 billion ezafulumye mu diaspora, that sparkings a lot of conversation. Ashback Kato bwe yaviiriddeyo n'ajja n'atugamba mbuno yatandika ghetto structure. Ashback Kato n'agamba blogging yamutandika mu Uganda basinga bonna balabira ku ye abali kwezo sita bazeekwatako balabira ku ye, but blogging it's wide. Omuntu akyogera bw'atyawa ayinza okulowooza nti nno ayinza okulowoozesa abantu. Then ebyo nanga amaze okukola obutambi yavuddeyo n'atuula ne Shalom n'atuula ne Frank Antambi, of which they did a good job na expressing ebirowoozo bye. Awo yatugambidde yali ku nnyonyi nga bava e South Africa bakomawo nga akalulu k'ekyaddondo bakakasazaamu kantinti yavuddeyo n'atuula nga bali ku nnyonyi. Waliwo Nubian Lee, waliwo Danny Magic ye ne His Excellency Kyagulanyi n'amugamba okimanyi osobola okwesimba akalulu ako n'okalya, lwaki teweesimbawo ekyaguddondo? Mbu ne bamugamba ono mumugye ku njaga, ennaku zino gyanywa erabika emutabudde. Bo balowooza enjaga anyweri expired, era ye agamba ye yaleeta ekirowoozo ekyo era bagenda okukomawo nga bonna teboga, era n'addamu n'amugana omugamba okimanyi nti nno osobola otuuka ekiseera singa ojja kwaka akalulu n'okawangula n'omala n'ojja ku bwa mmeeya osobola okwesimba ku pulezidenti ate n'omuwangula. Kakati kankunyumizeyo ekigambo kimu. Ashback Kato akomyewo twafuna ekizibu kimu mu intaneti. Ne tufuna ekizibu kimu mu Uganda. Ne tufuna ekizibu kifaanagana mu NUP. Mu NUP buli avaamu aba alina kye yaleeta. Naye ate obunye wagenda tekigwa. Ate yaba bwongo. Bw'otunuulya Ashback Kato ye yennyini ng'ali mu NUP. Bobi Wine nga nnyonnyola ng'akyali nawo singa yagenda ng'akyali big fish. By that time ngamita big fish. Ng'akyali big fish. Ng'era abantu balowooza nti media NUP ekigitambuza ye kyonna Ashback Kato. Era nakyo yakyogedde. Era nga balowooza bwe bamugjayo teddamu kutambula. Yagamba yali internet ya Nope. Kati yagiteekawo ye. Mbu baabi mutamya batya. Mbu abantu baamuvuma baamulabanga bubi nga akoyo mugamba mbu yagwa. Kakati ate bagamba yagwa nga ate ali waggulu. Bamugamba yagwa nga ali waggulu. Mbu oyo rubbish amukoyo. Ate bamugamba yagwa nga ali waggulu. Kati kyali bwe kiti. Ekyo njagala mukkirize mugaane. Nze bwe ntunuulya Ashback Kato ye nga ye omuntu yalina talent nnungi ku mapeesa wano. Ku mapeesa yali mulungi. Naye Bobi Wine yennyini yayogera n'atugamba ne gye baali bava okuyimba. Nubian omugamba tewali na South Africa. Nubian omugamba nti omanyi weesimbawo wangula. Nubian yamugamba ye yennyini Bobi Wine mu kamwake nga nnyonnyola ku interview emu. Bamubuuza ani yakuwa ekirowoozo ky'okwesimba ekyaddondo wakifuna otya? Kuba atugamba ateekamu opika mu bulamu ye Nubian. N'agamba yali Nubian oyo. Tuba tulina gye tuva okuyimba tuwulira ku mawulire nti kandi tyakalo bakakoze eki? Bakayiye. Nubian amugamba naye okimanyi weesimbawo mu kyaddondo osobola okulya. Bobi Wine amugamba nti ayi tekisoboka. Nubian amukeera. Nubian yabba ekirowoozo kya Ashback. Ye Bobi Wine yennyini yanyumya ebyo, si Nubian ye yabinyumya. Kati Bobi Wine yerabira Ashback n'anyumya Nubian. Ye ebyo si Nubian yakola ki? Si yabinyumya. Bobi Wine ye yabinyumya nga bamubuuza mu kyaddondo nga Ashback yali ku kamera.
Ashibaga yali ku kamera. Yes. Era beba mukuba busalasala babutekeyo. Yajjukira nti omusajja nze yamugamba ajjukira kati. Oba omuzimu gwa Ashibaga gwayogerera ku Nubian Lee. Oba n'okubaawo ng'ekintu bakyogera obanga gwakyogedde. Nakyo kisoboka. Mvocho gamba naliwo yagambye yayogera. Ashibaga ayinza okuba yaliwo nga Nubian Lee annyonnyola Bobi Wine okwesimbawo. Era ngenda kubuulira Bobi Wine ebbanga lyonna azaalumiriza Nubian mukwano gwo munubbi oyo omupikapikamo buli kimu. Era yamwana amagezi agakola ki? Agesimbawo. Era yalugamba jana muzali yalumu ebizibu. Webale nnyo. Kakati awo kati Ashibaga kato wenebuliza neŋŋamba yagamuwaddi gavaawa. Kakati Ashibaga kato sinza gamba nti musiru mugezi naye mugezi ku kye yayiga simanyi oba naategereka mukitegere bulungi. Kinnyonnyole bulungi kimpeemukko okubeera waliwo omuntu nga dokita nga mugezi mu kulongoosa. Yes. Naye nga waava kulongoosa ogamba yiyi nayo najjajja batya abantu amagezi agajjajjaba yagajjawa nga bintu byakola mu Ashibaga ku mapensa ge mugezi naye mu reasoning yo owulira mugezi bwagata bw'ate amapensa wano ku mapensa ge wonna mugezi muzibu teyesimbikamu naye bw'agata nadda wano anyuma asirisi. Kakati Ashibaga kato mugezi naye mu kaliba ye. So ate waliwo abantu abagezi ng'alina omulimu gwakola naye nga ne bw'atuula okunnyonnyola ensonga owulira nga muntu wanjawulo. Kale olumu baba bakisoma abalala tebakisoma naye nga nennyonnyola yakinnyonnyola bulungi. Kuba kati kamala okubuulira kagereze ku muntu ng'ani nga Semujju Nganda Kira municipality kwakyali otani banalayira bw'atuula okunnyonnyola ensonga is good bw'oba totegedde nga nnyonnyola obaako ekizibu. Yes, kuba awa ne viable examples nga orelatingira ddala otegeera obaako ekizibu oba totegedde nga nnyonnyola. Semujju yannyonnyola airline ya Uganda nenginyonnyoka from A to Z. Kati toso kyasola jimba how it came we were operating at the rest were ekyo ekitone akiinamu. Kakati ekitone mu kubaamu nakyo nti Semujju asobola okukola katugambe yali musomesa. Yali munnamawulire yali akola ne monitor. Yali munnamawulire ate no munnamawulire yo mulekeramu akagamba nti nno ye era kyakola kiba kyakunnyonnyola. True. Kubanga ne mu article zaawandiika oziraba osoma otegeere eki kyavuddewa ate nga tosomye page 4. Wazitera kuba gondi 500 words to 700 words. Kakati oyo yena ogamba nti ekyo baya kisoma busomi ne waliwo omuntu ng'ekintu ekyo yakisoma kubanga saagala kuliretinga nnyo ku ba lawyers ne ba journalists saagala baliretingako nnyo kubanga bo babanga abakisoma ekyo. Naye waliwo omuntu nga yasoma na bwa dokita naye ng'alina ekitone kyalina naye ng'alina ebitone ebirala bingi. Kati Ashibaga kato y'amapenso bayagasoma obusomi yakola ate naye agamanyi kyali kitone. Naye what went wrong ogamba nti buli kimu yali akisobola. What went wrong on his side? Bwe yafubeera a big fish yakolako kyakoze n'agamba yaleeta projects nyingi ze babba ghetto structure akina biki. Then what went wrong? Kuba tumulabako n'olumu nga waliwo ennyumba gyatugamba agizimbe nyini yo n'avaayo n'amugamba kenziramu n'oyogera ekikapu kyonna omukyalo oyo mumanyi. Yes, wamundagala omukyalo oyo bamuyita n'amugamba nja kutema omukyalo oyo bamuyita Rosette Mukibi. Abeera US ono ng'ennyumba agyefuze ng'ennyumba ono agyefuze. What went wrong? Kakati what went wrong? Forbidden fruit church. Forbidden fruit. Ekibala ekyomuzizo ekibala kye forbidden nze kimanyi nga Katonda kyeyagaana abantu okulya. Kati yakiryako. Yali forbidden fruit. Kasita olya ku kibala ekyomuzizo
ekiddako bebe yaliwo anti lwaki nkugamba bwe tigoli wadde mba okulya nga bw'oyagala oba okunywa oba okukola ki naye yakiryako ali n'asammuliza abalala ate n'asammuliza lwaki ga nti yaswankula ekyo ekibala olina gy'okiriira era balina engeri gye bakireetamu kikyuka basobola kireeta in a form of money basobola kireeta in a form of omulimu basobola kireeta in a form of promises obuzibu kuswankula okiwulira kati gwe wookibakira wonna kkiriza owaayo mutwe gwo kwe kuwanyisa kw'oba owanyisizza mu kyonna era ne batandika okugaa nti kola bino naye nga weerabidde wagenda ofuuka w'amaanyi baani abaali bakuwagira mwanayinki osooka n'omanya amaanyi go bwe gayimiridde baani abaali bakuwagira kati omala okumanya amaanyi go bwe gayimiridde n'olyoka oleeta omutwe gwo nze ng'omuntu siyinza kubeera awo nenewunya Kibakato kati waali era seewuunya kugamba nti yaleeta endowooza ya Bobi Wine yeesimbewo ekyo nali nkisuubira yo kyogera kubanga luli we yagamba tebakyatimba omutimbagano gwonna nguleese yali akoze n'omutimbagano gwe nga yagala kugoba wano ki nkugambye yagamba omutimbagano gwonna nkoze eki guleese naye wagwo ne gugwawo abagwamugwako mu nnyanja laka yali asomoka gwakunkumuka ng'agenda ne gukunkumuka kakati Ashbaga kati biliyoni 5 ze zamugugumudde era n'agamba kasuku sooka nze ku ki yamugambye abeere ku basatu abasooka yasirike kati ye tayiganga ekitegeeza ate akole ki alina okuyiga yekwesa ekimala tokola nsobi omulundi ebiri kati ayandikoze eki namba eme yandikoze eki kozi olwedde abalaze taliyokke ensobi ebiseera ebisinga obungi zikola emirundi bw'oba otegedde ensobi yo kati ensobi eyo toddamu gikola mulala akola atya okubeerawo luli yagendawa anti era kati kyasabaddeyo bamukuta kyatuuka alinga tulaga bankuba ekikono si kyasobola tuuka wantu wonna Ashbaga tebalina kye bamwagaza omulimu gwe yali akola gwe baali bayagala then bagusasulire kati olwokuba gwe baali bayagala ne bamala ne balaba nga tebiriimu makulu byakola temwali makulu byakola birimu amakulu but nga bamaze obbimuggyako mu kusogola bakwata ne basotta amabidde abasogozi ne bateekamu n'essubi naye amabidde ago gaba ga mugaso nnyo ng'osogola ne bagatuuka okuvaamu omubisi bagukwata ne baguyiwa baluntu baluyita lukyati oba luki ekitaliri okimanyi mubayiwa omubisi manyi bayiwa kulagana bakitindira ne bateekako emiti olumu n'akatimbatimba kati nga bamaze okusogola mu lyato bayoolamu ebintu biri ebibaamu omubisi naki ebisejje ne babiteeka kuno kati nekwerako omusajja alinnyoko waggulu ng'agenda agira ati ng'alinnyako kati omubisi nga wegukulukuta ebisezi nga baba n'enkyakya ng'ogukulukuta ku ndagala eziba zirembekeddwawo okugwa wali eri mu sepiki eba eri wali wansi naye bamaliriza babeetaaga wali teri kikyasinze kuwoomya mubisi ng'asogola ng'alina envunza oba enkyakya tebakyaliyo naye nakubeera asangula kakati wali eri bano babaagala mubisi wadde essubi lyabadde ly'amakulu bwano mu kutandika n'amenvu gadde g'amakulu baagala naye baagala product eri evaamu kakati Ashbaga Kato yasigala nga bina ebibaliza okuvaamu omubisi bamala okugyamu omubisi bakasuka eri babikasuka mu lusuku kugimusa gundi bitooke era kati byali mu kugimusa Ashbaga Kato kuba kati bw'okola ku kantu eyali kafulu bw'otandika okukolera ntambi akantu oba nga okakoledde kasuku gwe yalina emikutu egijjo oba otandise egimusa bitooke byebisasiro ebigimusa ebitooke kakati ye entambi alina oba Shalom mikwano gyange bakasuku kibawola nga mbogerako bulungi omanyi nze wemba mpekiza mpe ebiseera ebisinga obungi ogendereza ku mikwano gyange kubanga njagala nnyo okuwa omuntu nga mwerako ekizampo
atanziramu obulungi atanyiige. Kakati bwemba kati bano balina olusuku lwabwe kati ono bigimusa ebitooke bitambula kati bigimusa ate nga wano yabeeguya kati omuntu yalina emikutu gyo ng'era oli w'amaanyi gwogamba noga Shalom nyamba babo mpeyo akantu Shalom naga akamalokola schedule yange tukole ku lunaku bwe ruti nalusobola onosobola saa bweziti okitegedde kakati ebisasiro ebyo byavaamu omubisi bifuuka bigimusa okugimusa ebitooke era kakati kati ngenda kugamba ebigambo bino Ashback Katoyo nga bakamuvuba bamuwa sente n'agulira BMW omanye entambula gye yali atambula anti byenkugamba nalaba wali eri ku nnyumba y'omukyalo yewagundi naye olwo akakkanya ate ng'ayina n'abasirikale abamutambulirako olwo akakkanye yagula BMW enkera n'akolera girlfriend we sigena mwogera ali bweru n'amukolera birthday mu kibira gy'otalabangako makula bali n'asasula tiketi oli n'agwa ku ddongo wane Uganda omutegedde mwemanyi gwe Ashback Katoyo omumanyi BMW naye mu myezi 3 BMW baali bamugimusibye nga tategedde nga nfunzibu ekyo kyekigendi mu garage ekyo kyekituufu amazima gali nti naye anyway n'atulireko ne project y'okuzisimba ennyaanya mu bikebe ku veranda temwagisiima nagaba president jati kino kyekoze abantu bagenda bava ng'ennyaanya n'atulira buno obunyaanya obuganda buliko busatu nagamba buno buleke kati tulina ezijja after zino neŋŋamba kati ate awo wennyini ne Kazola we yaviiriddeyo Kazola yaliwa Kazola tomumanyi akolanga jamu agenda Kazola waffe naye n'agamba ayagala kuziri sente 5 bagamba y'omu ku bakoze content creation mu Uganda wano abadde behind so many Kazola naye project yeze yabangamu yalabadde bakasuku nga baziyingirira Kazola nga abadde mu project mpitirivu z'amakampuni n'amakampuni ogaba amamotoka gazi Telecom byani nkugambye kati ali mu Pepsi kati Kazola ayinza n'okuba aliko kugaba amamotoka ga Zibero yaliko kakati nga tebaziyingirira naye akugamba kati nga program gye bayita vumbula waliwo omwana kati agikola naye yagireeta bwe batwala abantu eyo tuleke tulabe simanyi nga bagenze gundi Kiwanda agenze n'ani oba mu nsiko waleka bamugambe yali atutte muwala ki ne bagamba watanise n'otwala abawala mu nsiko obaagaza ki vumbula yali agikoze kati agamba unfortunately abantu bano abalinako oluganda naye bamusendesa luti kakati bw'owulira nga bawadde abajasi sente veterani tokomawo kubanga bawafuna akasimoko yakajjawa mu mirimu gye yakolanga ayagala ka gavumenti content yakola mungi kati naye akole gundi ye association content yakola mungi ye mujasi yakuba entalo omusajja ono teyafunye justice buli avaayo amukuba ku mutwe anti omujasi yalwana olutalo tokomawo n'ogamba nti omusala gwange guliwa ate nga wawummula yawummula Kazola si musanyufu yawummula bambi anyway tumuveeko bana ina ekyokubiri njagala kuvaano waggulu ejani zino biliyoni 5 zazaala obuzibu ate zibu zaddewa Lady Paz wavaayo n'ayogera n'agamba abagundi tebakoze kimala sente zaffe bazibba buli omu azibba bannange batubbye batumalawo president abantu b'osindika balya sente enkera gundi Kenzo ya mwanukula byonna bya mwanukula byali okay from nowhere n'atekamu erinnya Bobi Wine anti Bobi Wine yeba financial masawa olaba Bobi Wine alina ettaka lya miliyoni 7 alina gundi miliyoni 8 olaba naye tayagala Museveni ate nga abikoledde ku mulembe gwe ate olwonze Lady Paz gwalwanyisa neŋŋamba yiyi kati Kenzo okwogera ku Lady Paz nga tayogedde ku Bobi Wine yewakino embozi tugiriko kati yatusuuliramu akantu era tetwaligiwulidde bulungi eri naye ke yasulamu Bobi Wine ensonga lwaki tugiriko financial
whatever eyabakenzo maso yaabwe financial maso yaabwe ebiseera ebisinga obungi aba Bobi Wine gwe musingo gwe bayinayo era nze nagamba Bobi Wine atuukibwako ekizibu omuntu aseeba nga atekako akabaani Bobi Wine atuukibwako ekizibu bangi actually onese ku mboozi ey'okubiri nga wrapping mboozi eyo Bobi Wine's absence the vacuum is felt munda mu kibiina ne wabweru mu kibiina enebweru vacuum tugiraba nti okusirika kwa Kyagulanyi right now vacuum weeri olaba nti waliwo space ate ebyadda kino ndi wankyuka but I'm telling you this Kyagulanyi okuba nga asise essaawa space tugiraba ku kitebe neno mu bantu abalala naye alina gye yatuwaddeyo ennaku z'omwezi muka leero mukaaga weba mukaaga gyetuwadde leero meka mulero 7 Women's Day yadinga 8 ku Sunday simanyi engeri gye ndi musajja sebo tujaguza bakazi tekikwetagisa kuba musajja kuluma mbadde si banna naye nze ennaku mbuuzanga za Eid Christmas yaddi kati anti Eid tebagi programminga teringa Christmas ekiruya kuna nakuna mwenda leero meka musanvu leero 7 yes kuba ku Sunday waliyo omupiira gwa Kalokasita ne Ava Peace guliyo nga 8 kati bwekito bwekiba tubadde tuli kuki mbadde kugamba tino vacuum eno betogiraba nti weri naawe okukakkanamu kakati ekyo kibaita okukakkanamu tewali kukakkana kwonna kati kino kyolaba kyetukola kati mu kukakkanamu ate kyekisinga oteeka gavumenti ku puleesa babala kaki kyobola omukulu takyatwitinga simu bagimugjeeko ate nayo topic soke malize wano okukalakalamu okunyumiza ogamba bugambi naye olwedde kapuleesa bwe kalinnya campaign abaana bagitandise kapuleesa bwe kalinnya eyogulira omugundi bagamba balina n'erinnya lye bateekawo abaana bagitandise bamanyira bamanyizi nti banaye omuntu mumuddiza essimu tulina betwagala omumanya kubanga nze ngera kuboya ekintu kimu nze ondaba naye banyina obutakkaanya ne gavumenti eno nga bwe kiri era tekinjijjako kumanya omusajja oyo w'amaanyi kituufu kakati siyinza kera ku makya neŋŋamba nti olukuŋŋaana lw'enkuba emusondera ssimu anti abantu bamumiisinga kuba ne weba komedi tuka ne kkakkana so ogambye omusajja w'amaanyi ani ogambye mbu wadde era ekyo kikuva mu bwongo nti gwe basondera essimu w'amaanyi alina amaanyi ge kati siyinza ate mutyoboolamu kutuuka ku ekyo nti musondera ssimu kuba nkimanyi alina obusobozi obugigula kituufu nayinza okuba waliwo strict orders wakiri kati tubanje kuvaako baani so simusondera ssimu aveeko tubanje aveeko baani tumwetaaga ende gwe tubanja baani emuveeko tumwetaaga tetumanya biriyo mangu nga talina ssimu kituufu atwanguyiza obulamu nnyo oba oliawo nti 23 kapooti gwe jeno nepankirako mpola nja kugoba olutalo okumanya nti eri waliyo ekitokota mapeesa yetakisa anyway ayo tuveeyo oba tutandike ku speakership ndowooza tutandike ku speakership eno ogiraba otya anti kakati yawedde kubanga yawedde etya Museveni kasitataani kugamba nti bano bakoze bulungi kitegeeza akyabeetaagawo naye badde tolagala bazimbe empire nga Kadaga gye yali azimbye oba nga gundi sekandi gye yali azimbye mu palamenti kakati baagala babeerawo nga banyenyezebwa kyova olaba afuga ekisanja kimu ne bamugala toddako n'azunga n'afubutuka n'agenda wa Mwami Museveni n'afubutuka n'agenda eggulu wasale n'afubutuka n'agenda wa CDF asobole okakasa nti terms and condition ojja zigondera okitegeera kirekawa Mawu Mawu ye bamuleetanga Ttulu ye yali akimanyi he knew gwe walabyeko speaker kyo wa ADP nokukozesa ku mulembe gwa movement wala speaker kyo wa DP
nene bakusaba mu bisoto bati gwe walabeko speaker kyo wa DP ku mulembe gwa movement oba wa FDC oba wa NUP kitegeeza olina okuba wa yero ne yero ekubukanye wadde mawu wa yero yenna naye akyalina mwaka wakatirwa kali awoza ndi alai wakiri eriiso lyasigala erimu lya green nera kasigalawo ke kati bamuleke kati damuganza yichi mulekawo namuganza ye muntu asobola okuvuganya kuba mu movement yali asobola okuvuganyiza munda yagambye ali wabwe naye interests ez'abaana abasatu benkugambye batuukako kyekigambo gavumenti bano namuganza anazikola oba namuganza jaleeta amazima mangi ago gayina n'obumalirivu okusinzira kwani amuli emabega kubanga mentawe yani Kadaga kati waba Kadaga atenga gwe balwanyisa okuvaawo olwa namuganza kuba tokomezaawo Kadaga part 2 kubanga Kadaga ine decisions yakolanga nga ziri against bali n'agamba lesi genda dukubiriza mukole kino kati menta wa Kadaga wanamuganza Kadaga era ojja kwekanga wadde government okakokola ebintu ebibi bingi naye wakiri wawo n'akalemeza tugamba nti ono ki kyovola parliament esinza okukola obubi eno kubanga abali mbadde tebeebuuza tebafumiitiriza tebakola ki order ne order bakivandulo olwo kivola abana bakoze NRM Revolutionary Network kulwanyisaani Amongo ne deputy speaker naye kyabasanze kuba badde bakakikola ennaku bbiri ate ebiri babendosinga nengamba ate wagwa kino tuguuka kuki omulala Abubeka Kawalya Beka Kawalya ndowooza talyanga ku mmere tuba tuli awo ng'alumbye mumaka g'omukulu AAA ng'asaba kamere nga y'omu ku bayite nategedde ekigambo Mr and Mrs nategedde ekigambo kimu okuva ku mwami Mawa bwe yaŋŋambye nti Kawalya yali mukwano nnyo gwa Mongo nga bali ne mu FDC Kawalya ava mu gundi mu FDC nga bakyalina mu FDC ngera batambulira wamu bati olwayingira movement ono nagenda NUP kati kano munankola ki yakoze kaaki kakati era akyali mukwano gwe kyoba omanya speaker ye muntu akyasinza okubulokinga abantu bonna abakyuka olaba ani abaparadinga Amongo ogamba mulimu gwe mukulu ki kuparadinga kunyakula kusuuza era kyakola kati Kawalya yali badde ayiga okuva ku bannambooze ne kuba Kyanjo wadde mukwano gwe naye mulekeramu kagaapu kubanga bano bannabufuzi bafuuka babaamu obuzibuzibu bannabufuzi bafuuka batemu ng'alina kyayagala kuba sisuubira Amongo okufuna order from above naga Kawalya mukwano gwange ekyo abamwerabidde kitegette kati omuntu watuuka ng'ayagala ekifo okusinga abantu otime watuuka nga ekifo akyagala tafaayo kwafudde oyo mwegenderezanga nnyo bati kano kamunankola kyabannonda nze nakalabyemu munankola kyabannonda nako kakulu yes funye ekisanja ekisooka nfunye ekyokubiri abasajja abasinga obungi mu parliament bayalira ekisanja kyakubiri ng'ojjako sente ze bafuna osigala ofuna miliyoni 7 mpaka wolifa ate ng'okubyemu tooki oyinza n'obutafuna kijja kyakusatu kyova wevuubika ekigaati kyo ng'obudde bukyali kati this is the process of kwevuubika kigaati it can be you rather lose trust royalty mu bantu naye gwe n'okola omusajja ono gundi Stephen Kaweesa gundi mu yayitaani Commander 001 akyuse ekintu ekyo NUP Commander akyejjeko niwe yabadde akyuka yabadde akyogera bw'ani atamanyi Commander NUP Commander nedda wakyuse musajja gwe wakyuse NRM Commander yes wakyuse ekya NUP asooka akyejjeko bulaki oyagala liri gye wagenze oyagala bakutegeere ate okozesa gye wadduse kati badde mumbuuzaako ki gwe alina ebyama abonyabonye ne Bobi Wine omusajja yagambye olaba Kaddas kamala okubuulira mwami Museveni atufuze
naye ate Bobi Wine afuze Museveni n'asukka. Ekyo wakingamba guno gwa kusatu. Omanyi lwaki? Ali tena abantu abatasaanidde. Kasita awulira nti ono y'ayina. Gwoza bakibakatowa abatwala batya? Batyo. Ogamba bagundi babatwala batya basajja mivule? Atyo. Olowooza yani gwatatutte. Halimu Museveni. Bobi Wine ambonyabonyeza nnyo. Nti katolawo otuka okutwala komanda, nupu komanda. N'ogamba nti alina ebyama. Talinayo wadde zero y'ekyama. Ali mu negative. Talina wadde akasawo akakalu nga kabyama. Nga walaga n'ensawo erimu ebyama, oli agala otulaba nga baabitutte. Katalinayo wadde y'ensawo enkalu. Ng'ate ayagala waliwo balangirira mwene UP ekisinga okubonyaabonya abantu balowooza ebyama bibeeraawo. Revolution yekolera ebyama byayo n'ebyetambuliza. NUP as a political party ebintu byonna bikolera mu mateeka. Kati NUP erina wings bbiri. Esooka erina revolutionary wing. Eyo teri programmed y'abantu bwe bali ekyawa yenkuba etonnya ekyalo oba district. Kakati tulina katanka otulembekera amazzi ge tunaakozesa mu mmere oba n'okwoza ebintu oba n'okukola ki ng'enkuba ebeera ekedde okukola ki. Kakati katanka okulembekera amazzi ge tunaakozesa ye NUP as ekibiina. Omwo mwe mukolewo amateeka tegafuga revolutionary. Go ga kibiina nga kibiina. Just kibiina. Revolution igenda kwekolera agaayo. Yeetonderawo agaayo. Era ne gakozesa agaayo. Kyova olaba teronda yeerondera. Nti oteekateeka bampuuga revolution yo ng'olonda Kyagulanyi. Naye gwe nga mu kuteekateeka emyaka gyonna bassegona bolaba be bayino kikutwala balukwago. Katulina wingizo ezo bbiri. Kyekisinga obonyaabonya mwa Museveni. Mwa Museveni alowooza olw'enteekateeka mu Nuupu eyabagibwa ne ku lupapula muleba banupu komanda gye bayina. Which is wrong. Olaba bo bajja ne bakola ambushi. Kakati buli ava mu Kyagulanyi n'agenda eri kubanga abo bakanoonya bakyali bangi. Kakati buli ava mu Kyagulanyi n'agenda eri suubira ajja teekawo ekintu ekisobola okuteeberezesa oba okunyolesa mwa Museveni nti ono valiwe bwe tuleese. Be bakanoonya abo. Ebyo ebizimbe byagamba bye yasinga yabisinga ddi nga bamumye kaadi nga yeesimbewo nga independent like tekigatta. Bwe bamumma kaadi yayogera ebigambo ebijuze pipa ekyo yakyogerako. Anti kankubuza ekibuuzo. Obadde oyagala akole ki ng'agenze eri? Towulira nga yabagamba nti tukyuse tugenze mu muti ffe baatusaba ssente eno okutumma kaadi ate batwala ssente zaffe nogamba mulete obukakafu nga tulina ku TV nga tebabuyina. Waziwaani kale waziwaani mwogere kisijja mwogera kyekigaana okumwatula ng'ate oledde wavuddeyo ate yakubba naawe ozinako obulumi nti saagala kuswaza bano bantu baswaze. Onagenda basaza ku lunaku president lwa Raila lwagenda baswaza. Kakati komanda 001 tayina wadde waliwo wala akauntu nga tayina komanda tayina sajja wazikawunda suuti ugambye tayina wadde etondo ly'ekyama kebensawo enkalu nga yatulamu ebyama tagiina nga yasese mukale bagisuula nga yatulamu ku byama tagiina Museveni naye ino okubeerawo ne gundi ne bagainingi ya power bagale nti kakati bagainingi power yeeyo ne banaazimuwanga mu musensudde nnyo. Kati bagainingi power oyoganyina ebyama nti yagala biliyoni namba wakiri mu mpeka ebisatu ntandika ebyama yagambye biliyoni ayagala biliyoni namba anti osettinga price eri high. Wabatema at least bakome ku lunaano oba ku lusanvu. Oyogera biliyoni 2 nga bazikuwa era kubuuza zakitali. Anyway, tugenda kumaliriza nambe mugenda owumulemuko. Twagala mental health yesigale nga eri okay. Oli okay? Nina story gye ndi mugoberera era nkyagigoberera. Omwami yeekolera yagitandise after ekitebe we kyatudde ekya Nuupu. Ayina story gye yatandise mwabadde ng'alinga atulaga
ebiseera by'abampuuga babatega obukodyo nga baagala basibisa era alina yataddeko n'ateekako SG ne lupu kwe siva ng'alaga agenda bayirawo omubiri nga waliwo abaana abambala ofuloza red abatandise propaganda bambala kati bakola bwe bati bambala bya fuloza red ne baki buli ayogerera gundi yaba yagireeta ayogerera ki ayogerera ki sibula abantu abana abatuwuliriza tukome wano eso tujja kugireeta